Government ya Uganda neraliikirivu olwache ise akasobo akali mu nteseganya ezateekebwawo omukago ogutabense ez'obuvanjuba bwa Afrika nga zikulemberwamu eyali omukulembeze wa Kenya Kungu Amagana Kamau wa Ngengi wa Muigai Uhuru Kenyatta Kenyatta okutabaganya bayekera ba M23 ne government ya Democratic Republic of Congo nga tokulwanagana ko kukyagenda mu maaso. Omukago gwensezo vanjwa wa Afrika gwali gwakirizganya gusindike ejeri awamu okwanganga bayekera bana ba M23 ne wandi badenge ensezi mu zichaganya to kuteeka kino mu nkola. Minister Mubeza avunanyizibwa ku nsonga z'ensi endala Henry Okello Oliemu agamba nti akasoba kali mu nteseganya zino kabeera likiriza naddala mu kiseera kino nga tokulwanagana kukyagenda mu maaso. Of course, we're concerned with the delay, but you know, such conflicts, which involves so many players, is not easy to resolve. And you should be aware also, I must put on notice, that there are members of the international community out there who do not wish this region well. There are members of the international community who are also inflaming the situation because they benefit with this confusion. And there are individuals who would like the Eastern DRC to continuously be in a state of insecurity. Minister Henry Okello Oliemu agambye nti bo basazeewo bongera amaanyi mu byokwerinda ku nsalo ya Uganda okulaba nga bayekera ba M23 tebayingira mu Uganda. Bino we bijjidde nga amagye ag'omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika agakuuma emirembe mu buvanjuba bwa Democratic Republic of Congo nga gaakamala okulangirira mu butongole ku nkomerero ya sabiiti ewedde tigeddize ekitundu ekye Lumagambo ekibadde kisinga obukulu kw'ebyo abayekera ba M23 abagambibwa nti bawagirwa Rwanda kye baali bawamba okuva ku gavumenti ya Democratic Republic of Congo mu 2022. Abayeekera ba M23 basazeewo baabulira ekitundu ekyo ne bakikwasa amagye agakuuma emirembe mu buvanjuba bwa Democratic Republic of Congo. Ekitundu kino kiriraanye ekibuga Goma era kiriraanye enkambi enkulu ey'amagye g'ekibiina ky'amawanga magatte aga MONUSCO agakuuma emirembe mu Democratic Republic of Congo. Ekifo kino kirimu enkambi z'ebyokulwanyisa era kyali kikulu ddala eri amagye ga gavumenti ya Democratic Republic of Congo mu kulwanyisa abayekera ba M23. Wabula mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu abayekera bana ba M23 basinze amagye ga gavumenti amaanyi ne bawamba ekitundu kino era babadde basimbawo amakanda. Gavumenti ya Democratic Republic of Congo ekulemberwa Pulezidenti Felix Tshisekedi erumiriza muliraanwa Rwanda nti yavujjirira abayekera ba M23 nga yabawaganga abawe ebyokulwanyisa ensimbi n'obuyambi obulala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye enfazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi ti amajani agawa chaiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Kaliiso liiso wa government alineddembo okufuna ebiwandiiko byonna okuva mu yafesi yonna ey'olukale nga munnamateeka George Musibwa nnyonnyola. Ssemateeka wa Uganda awa office ya kaliiso liiso wa government oba inspectorate of government obuyinza okuyingira office ya government yonna oba office y'olukale yonna bwebanga erina okunoonyereza kweriko obanga eriko ebiwandiiko byenoonya birowooza nti bikukuliddwa mu kifo ekyo era bwebe bisanzeeyo eyina obuyinza okubisigaza n'okubitwala era omuntu yenna abaagezaako okuziyiza abakozi ba kaliisoliiso wa gavumenti oyo asobola okukwatibwa n'avunaanibwa. Mu kaweefube ow'okwongera okubangula n'okutereeza ebyenjigiriza ebya Uganda, Minisitule y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo esindisa abakulira amasomero aga gavumenti mu Buganda mu lusirika olw'amangu mu ttendekero ly'ebyobukulembeze ekyankwanzi wakati mu kwetegekera enteekateeka empya eziri mu nzirukanya z'amasomero n'ensasula y'ebisale. Omusomo guno ogw'engeri eno gwasooka kubasomesa abali mu bendo bende ery'ebusoga. Akulira ebisomesebwa amasomero ga primary ne secondary mu ministry y'ebyenjigiriza Mulindwa Semayiri ategeza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja nti abakulira amasomero ga gavumenti n'ag'obwannannyini be batwaliddwa mu kaweefube ono era nti balina essuubi nti we banaaviirayo nga baliko kye bayize. Nakutunuulidde ensonga nnyingi nnyo nga ebitongole ebirala byonna bwe bikola naffe abasomesa baffe beetaaga okuzzaamu obuggya so ensonga nnyingi ezoogerwako sikalikiwamu yokka empya abasomesa abaliyo ba central region beba ekyankwanzi
be the teachers ba masomero bagiyo bino ebijjidde nga waliwo n'okusikomugwa wakati w'ebibiina by'abannannyini masomero ne ministry y'ebyenjigiriza ku nteekateeka y'okulambika ebisale ebirina okusasulwa mu masomero gonna omulina ag'obwannannyini obulamu bw'obugagga kutuusibwako Amref South Africa. Dokita Tom Senkungu annyonnyola ku ndwadde eziyinza okuva ku bujama. Zisobola okuleetebwa obuwuka obw'enjawulo omuli bacteria, viruses, parasites ez'enjawulo. Obukyafu buno bwafectinga ebitundu eby'enjawulo ng'amaaso, omuntu bw'atanaaba maaso ge bulungi asobola okufuna endwadde nga trachoma. Omuntu bw'atasenya bulungi asobola okulwala endwadde z'amannyo, emmere eyitatuukiridde. Obe gazi, obe mmere etali nnyonjo, obe mmere etategekebwa mu ngeri ennyonjo, asobola okufuna obulwadde obumanyiddwa ennyo nga food poisoning. Mu katundu kaffe, nze nga bwe ndaba, tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda. Parliamenti ya Uganda yakalambidde ku ky'okujja obwesige mu mumyuka wa minisita avunaanyizibwa ku by'ebizimbe omumbedda Passis Namuganza nga wateereddwawo n'akakiiko aka Parliamenti ak'enjawulo kwongera okwekenneenya kaweefube ono akulembeddwamu omubaka Mwine Mpaka lwa Mirama. Ebizibu bya minisita omumbedda Passis Namuganza byatandikira ku ttaka ly'e Nakawa n'ery'e Naggulu eryagabibwa eri abagagga abamu wano mu Kampala kyokka ng'ate zaayongera okusajjuka. Passis Namuganza bwe yasinziira ku mikutu gyabwe ng'abaka ba Paalamenti n'abategeeza nti baali beeyingiza mu nsonga ze batategeera nga n'abamu ku bbo nti batamiivu bawaddanga ng'obutamiivu bwabakuba embaga ey'ekidaala. Ababaka beegayirira Namuganza abeetondere n'agaana nga kwe kusika omuguwa okutuuka kakaakano. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Yona Musinguzi omubaka akiikira ekibuga ky'entunga mu museteesezo nga y'omu ku babaka abasinze okwenyigira mu kaweefube ono ow'okulaba nga bajja Namuganza ku lujjuliro ng'ono abadde ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Yozefu Lukyamuzi. Tino mwagala okujja mu minisita Passis Namuganza obwesi okumujja ku bwa minister. I know kugenda. Abakubeetondera mwali temugenda kugenda maaso na kumujja mu bwesige. Manyise mu linyankole waliwo olugero lugamba nti akabwa kiba kibira omugongo gwako. Embwa bwebba mugongo gwawe gwembwa gwe gubonaabona kuba gwe bagenda okukuba. Katuba yeetondo bati yeetonze kyandisigadde nti ettaka ly'e Naggulu yaalikwatamu n'atajjukira abantu abaali ba squatters abaali awo n'aliwo abagagga abasibiru abagwira amierabira abantu basi naye mu ekyo tumwagala okukiraba. Naye ono alebo temumuvunaana sensha teri ku ttaka ly'e Naggulu, sensha eri mu kuyisamu Paalamenti olugayo byogere amafuukule. Okugenda kutuuka awo amafuukule ge yali ayogera yagatandika atya? Yagatandika nga tuli ku ripooti ya Abudu Katuntu eyali emuvunaana ku ttaka ly'e Naggulu. Bwe twatuukirawo bwe twamugamba ebyo n'atandika kwekandaga. Naye ye abagamba no pulezidenti yamulagira. Ate bwe twamusaba ebbaluwa ya pulezidenti yali ajiri. Ayinza okuba yamulagira na bigambo na mumwa. Yalete ebbaluwa nga njingiri munanga. Iye ugo musango gwa polisi. Lwaki mwamukwasa polisi ya Paalamenti? Ate bwe batyo bwe bakola. Kati minisita wa Uganda olwaleero bamukole aba ba polisi bwe bamuwa bamukole. Tulina okumwekwatira Museven. Kirabika nga pulezidenti ali ku ludda lwe yamusindika ne Masaka n'amukiikirira. Ekyo tukigaanye. Akuba pulezidenti gyatuukira kuwa obwa minisita aba akwesiga nnyo ate naffe etteeka lituwa ssemateeka tuwa omukisa okulaba abo bawadde abakkiririzaamu bye bakola nti gwe mulimu gwaffe kulaba bye bakola ne bye bakoze. Naye twakulaba ku minisita Musenero teyakulema? Uganda minisita Musenero n'alinoonya signatures nga ntandika okuzinoonya n'afuna signatures 15 n'embala ya 2. Naye lwaleero nyagala kugamba bwe twatandika kunamuganza signatures zaawera. Omanyi bw'oba otandika nnyumba ogitandika weka foundation yo otandika otya? Naye abantu bajja ne bakwegattako mpola kali abantu bonna nyagala kwebaza Paalamenti bonna bali wamu balaba crusade yaffe balaba ensonga yaffe ya kulwanira muntu wa bulijjo yadde ono Passis mwe yababuzaabuza tumutegeere kiri munda n'ayagala kubalaga bye yayogera mumumanyi bye yayogera bingi numuva ku mulamwa naye tuli ku mulamwa gwa muntu wa wansi naye mwe mwenna nga bamawulire nawe nga bwe nkuwulira bw'oyogera mwenna mwadda side endala kuba gye yateeka eggwanga
Afe tulia umakati. Eee, nala kate yomukona, buliomua alabashi, ntie mutufu. Heyo mshara tuwali mutufu kwa harina. Tudeku report, vazio kufuno, ebe vyari kovit, vili trivio, abazungu babi ita trivio. Hmm. Enso hongeli kutakali ena guru. Katareke kubaja kumulamua, ni munduka ntaha, nsonga ya nge, nespeaker, bichi. No, nzesobla kuwana nsonga za wakaza, babi. Nzenguwa nsonga ye guangu. Echisembe wali ya bagama, ntira mumu abagalu muja mubu esige. Ntira mutunuli dechifoche, kubabu echibere, mpte waluwa inzo chochupainga. Nzisagara ministro ya mzei kaguta. Bwajikuwa jigana? Nzenyagara kuweleza banti zentungamu. Bwajikuwa jigana? Tinyagara kamba baba ugera kweba tibuwa mori ya watu limu. Mwemuandi vade muvayo mwena. Okubabi bandange vino kwewayo. Ukwewayo kuruwani saba antungabano. Tupatuwe wadeyo. Nubula muwa fe tupatuputadeyo. Mwengwe nge guanga. Mwengaba post este. Mwemuandi vade nga mutuwe gata kofi mwena. Ne guanga nilizituwe gata ko. Nisi yambe guange rigenze mu. Mumabanja. Obutabaluwa. Chinana. Nga baje seri kumiri. Obutabaluwa na. Eo sente zona zaaragawa. Abazi tuteve vantunga. Nesi namuga anza wajuzi bani ya wadivaziri yezu katie bwari oru kumi nuhumu la ranari yu kumi bii wame baja kusigara angatiba inamazi katiba inamasanyarazi na mduwari yutu wali mweta gara amahulida gebi ya mizanyu mumahulida gafaga cha basafama na kutusi wako modernity amajana agari mwede kende omuli agati subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachaika modernity akawomu gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice ngabalu wa mune pichipichi TVS HLX CC chukumi abili mutano epaka saa elaka tosomoro kujifuna kuchibanja mpola okuva mumogo elaje yune okuva muyuvraj Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa ludo mu Uganda ekya Uganda Ludo Federation kifulumizza kalenda kwe kigenda okutambuliza emirimu omwaka guno 2023 kalenda enegenda kutandika n'olukiiko olw'okuntikko olutuula buli mwezi mu mwezi ogwokubiri mwakubeeramu omusomo ogw'okubangula abatendesi ne ba D3 era nga gwe mwezi gwe gumu kugenda okubeeramu empaka eza Interschools Ludo Championships mu mwezi gwe gumu gwakubeeramu empaka za ligi wano ezinazannyibwa okutuuka mu mwezi ogwomunaana ligi y'ababinywere ya National Ludo Super League ya kutandika mu mwezi gwe gumu okutuuka mu mwezi ogw'ekumi empaka za individual Ludo Championships zitandika mu mwezi ogw'okutaano okutuuka mu mwezi ogw'omukaaga n'eminimu emirala mingi egiteereddwa ku kalenda eno kalenda enegenda kugalawo ne timu ya Uganda okwetaba mu mpaka z'ensi yonna eza International Individuals Championships ezinaabeere Dubai mu mwezi ogw'ekumi n'ogumu omwaka guno kalenda enegenza okufulumanga National Council of Sports ya kamala okuwa Uganda Ludo Federation engule ng'ekibiina ekyakutte ekifo ekyokubiri mu bibiina by'ebyemizannyo ebyasinze okukola obulungi mu mwaka oguyise Uganda Athletics Federation kyekibiina ekyasinze, ekibiina kya cricket nekikwata ekyokusatu, ekya rugby nekikwata ekifo kyakuna, ate fufe etwala omupiira nekwata ekifo kyakutaano. Presidenti wa Ludo mu Uganda Hussein Kalule agambye nti newandibadde nga bakutte ekifo kyakubiri naye baalwanye butasamuka butasamwoyo olw'ensimbi entono ddala ezibaweebwa okuva mu gavumenti ya kuno era ekibiina kitubidde mu mabanja agatayogerekeka olw'ensimbi ze beewola okuyimirizaawo empaka ezitali zimu. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano. Nabugwamu owemmamba yayimba gatanya ebintu bibiri omuntu omu okusooka ng'omwami wa Kabaka eyafuganga ekitundu ekya Bulemeezi n'ekyokubiri yali mmandwa ya Mukasa emu ku mpewo za Buganda enkulu ennyo. Sekabaka Mawanda ye yakiraba nti Nabugwamu tasaanidde kuba mwami ate nga mmandwa ya Buganda enkulu bw'etyo n'amalirira amusuuzeeko ekifo ekimu ku bibiri nga n'okusingira ddala yasalawo amusuuze ekyobwami asigaze ekyokuba mmandwa ya Mukasa. Nga tugenda mgebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako era mu Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna woogeetagidde ssaako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna.
Olwalere nakuzo mwezi ziri mwenda omwezi ogwolubereberye ogwagatonya omwaka ogwenkumi ebiri mwabiri mwesatu. Bwelwali bwerutu mu lukumi lwenda nkaaga mu mwenda gy'emyaka makumi ataano mwene egyakayita, munnamawulire Niyogi owakataba ka Transition ne munnabyafuzi Abubakar Kakyama Mayanja baasimbibwa mu kkooti y'omulamuzi omukulu mu Kampala ku misango egy'okukuma mu bantu omuliro. Emyezi gyali gigenda kuwera esatu nga Abu Mayanja ne Niyogi ab'ebyokwerinda babakutte olwa Abu Mayanja okufulumiza mu katabo ka Transition ebbaluwa abakulu bo gye baataputa teyali erumba n'okubiiya gavumenti ya Pulezidenti Apollo Middleton Obore Opeto. Emisango gyonna omukaaga Abu Mayanja ne Niyogi gye baali babavunaana baagisinga, kyokka gavumenti y'Obote teyabata yabazzaayo mu kkomera ng'ekozesa amateeka amabi yo yennyini ge yaleeta nga gagiyamba okukuumira abantu mu nkomi awatali muntu yenna agibuuza. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku w'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750-598-01. Omukulembeze wa Brazil President Luiz Inácio Lula da Silva alaidde nti ye taletwa ako sagaliko yeweze okubonereza abawagizi ba munne gwe yaddidde mu bigere President Jair Bolsonaro abakoze efujjo eritayogerekeka nga bawakanya eky'omuntu waabwe okumuwangula mu kulonda mu ngeri ya kyoyagala tekijja gy'oli nabuzaana akwata banyolo. Abawagizi ba President Jair Bolsonaro bawambye ekizimbe kya Parliament n'embuga ya kooti ensukkulumu ne balyoka bakyankalanye emirimu n'okwezza ebifo bino songa go amakago bwa pulezidenti wa Brazil bagebulunguludde ne balyoko olwo nno bebulungula n'ebizimbe ebirimu ebitebe bya gavumenti ebirala bakoze fujjo bayonoonye ebintu ebitayogerekeka mu bungi nga babikozesa ddala kasonso. Wabula poliisi kaakana ebizimbe ebisinga emaze okubyeddiza nga minisita ow'ebyamateeka Flavio Donna agambye nti abantu abasukka mu 2000 be baakakwatibwa nga bano be banaakakasa ensi nti bulijjo okumyuka amaaso si buzira singa endegeya mu kasooli bagigobyamu mafumu na ngabo. President Lula da Silva bw'abadde nga alambula kooti ya sema kooti ensukkulumu alabe engeri gy'eyonooneddwamu alayidde nti okudda ku bbeera erya nnyina aboonoonye ebizimbe si wakubaviirako awo mbano nti tajja kubaleka bagende batyo batyo ng'obwana bw'amayiba nga wakubabonereza n'asaba Katonda bano abakube ebbalaaya ate nga myufu. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kwetele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0 musambu musambu satu ngabali ne esara Afro Chicks aba luzo mkoko bolulyono kubugema eiraba kora ne mmeri yenkoko no kukuwa magezi mubyo bulunzi esara Afro Chicks. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bamaze eggobe mu kibya bwe bakizudde nti obwongo bw'abasajja mu butonde bwabwo butoniya emirimu egyawaka ng'abasajja kye bava tebayagala kugikola so nga bwo obwongo bw'abakyala bwatondebwa nga bugikuliriza nnyo n'okugissaako essira. Abayivu nga mu buto bannaabwe bwe balolobala nga balaba emmotoka eziyitawo ku kkubo nga babayeeya nti kirolo bbaasi baamugaana nga 25 kitobba okunoonyereza okwa luno bakoledde ku University of Cambridge e Bungereza ne balondoola abasajja n'abakazi 10 abakozi b'emirimu egitali gimu. Bakagezi munnyo bagamba nti abasajja tebalina kukakibwa kukola mirimu gy'awaka yadde okunenyezebwa obutagyagala kubanga obwongo bwabwe bwasonebwa bwe butyo ng'abasajja abasinga n'okwoza obwoza ekikopo kyanywereddemu oba okwala obuliri bwe yeebaseemu kimukaluubiriza ebitagambika yadde ng'abasinga beegumya ne batakyoleka nnyo bannaabwe butereevu. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kuno omumanyi Dr. Tom McKilland agambye nti olw'obwongo obusajja okutondebwa nga busajja abasajja kye bava baba abagayaavu okwettanira ebintu nga okuwummula olw'okuzaala obubagabaga obw'amazaalibwa n'ebirala ebiringa ebyo newandibadde engeri y'abasajja abatonotono ababyetabako olw'okubaamu ensikirwa enkazikazi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze.
Kizuuliddwa nti abakozi mu gavumenti ez'ebitundu eziwerera ddala na 8 basalibwako ensimbi ku misaala gyabwe mu ngeri ekyaliko ebibuuzo nga zaali za kusasula mabanja nti aga banka ge beewola ng'ate tewaliwo yadde ebbaluwa ezikakasa nti ddala kituufu bano beewola ensimbi ezo. Gavumenti ya kuno neralikirivu olw'akasoba akali mu nteeseganya ezaateekebwawo omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika ezikulemberwa yali omukulembeze wa Kenya President Kungu Amagana Kamau Wangengi wa Muigai Uhuru Kenyatta Kenyatta okutabaganya abayekera ba M23 abagambibwa nti bawagirwa Rwanda ne gavumenti ya Democratic Republic of Congo gye bakijjanya. Ministry ebyenjigiriza kitegereke senti esindisa abakulira amasomero ga gavumenti mu Buganda mu lusiriko olw'amangu mu ttendekero ly'ebyobukulembeze eri gavumenti ya Uganda eriri ekyankwanzi wakati mu kwetegekera enteekateeka empya eziri mu nzirukanya y'amasomero n'ensasula y'ebisale. Omukulembeze wa Brazil President Luiz Inácio Lula da Silva Laide nti yetaletwa akosagaliko agenda kubonereza abawagizi ba munne gwe yaddidde mu bigere President Jair Bolsonaro abakoze efujjo eritayogerekeka ne bawamba ekizimbe ekya kkooti ensukkulumu ne beebulungulula amaka g'obwa President ne bawamba Paalamenti ne bawamba ebizimbo omutuula gavumenti ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo ne bakola efujjo omuli n'okwonoona ebintu nga bawakanya abadde President Jair Bolsonaro okuwangulwa mu kulonda okwayita. Agambye nti bano President Lula da Silva agambye bano agenda kubabonereza era n'asaba Katonda nti abamukubire ebbalaayi ng'ate myufu bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.